Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Omulangira Junju katali mu America eyo njala ba blogger ba mayiga bonna bwe yataddeko mujje njala mumpitira omukulu gwe bayita Bule ono ng'akola mu monitor mwetaaga wano ndebegemejero mugamba then ne mumpitireko n'omukulu gwe bayita Makolo Kavuma eyava mu FDC eyita activist ne Makolo Kavuma atuleko wano ku video abasigadde tujja basanga nga bwe tulina okukola nga bulijjo. Alright. Okusookera ddala njala sooka kwebaza ba comrade mwenna okwetoola ensi yonna abakola video abakola comments abasharing abapostinga mwenna mbaagaliza emikisa gya Katonda gibakulembere n'obuvumu bwe mulina. Lwaki mbaga ebigambo bino? Nti amaanyi ge muteekamu effort gye muteekamu ku mutendera gw'ensi yonna ogenda ku Twitter ne mutwitinga ne mulabisa Museveni mwebale nnyo mubalire ddala. Effort gye muteekamu okukola videos ezibanja Ssaabasajja Kabaka abataddemu ennyimba abakoze bitontome abakoze video. Guys, I salute you. Temuva ku mulamwa kubanga sente nyingi Mayiga z'ataddeko ku social media ne bannamawulire mugenda bayisamu wano eggaali kitegeeza nti omulimu gwe kumukola guli visible gulabikako nga ne nannyini gwenyini gwe mugukolera kimuwa amaanyi okuba nti asobola okuba nti alina abantu bamulwanira. Kale mwenna bacomrade mwenna ne bannayuganda mwenna basajja bakulu bajajja bataata mwenda baluganda bakona mikono bakoze video okuchakola video kubanja Ssaabasajja Kabaka mubale nyuwa balire ddala namwe abakoze post na abakoze video nga mbajja corporate Masaba Faustin antegezeddwa ko kivudde Katono nti bamusudde bitundu bye jinja neera bakomekereza mu tutte mukomera so ka stage nungi tumanyi location wali tujja kwa pastor na kwa president nebekikwatako ne security bajja kufuukula bagenda okulaba muganda foyo Masaba Faustin mukomera wana wana abawe jinja basobola okubanga bamulaba mu mbeera mwali so mwenna mwe bali kuba omulanga ku Twitter, Facebook, TikTok okubanga bali mbanja Masaba Faustin bangambye nti basobola omusula bitundu bye jinja bakomekeza mu tutte mukomera so tubanja ku ngatumanya location wali ne tujja kusaba batu mu tulage bulungi nyo tuketegere nti omulimu tugukoze. Kale mwenna okukubadde kubaza mwenna abadde bakola omulimu n'abakyagukola nga njagala sigenda baluisa njagala ku bagamba n'okubategeeza nti ewali omukkati wabula muliro bw'olabanga abangi we basonze kimanye nti waliwo omulamwa bannyabo ne basibo mwena bannayuganda nzijjukira n'obategeeza nti Ssaabasajja Kabaka ye kasitodi wanu wa bannayuganda bonna bawangalira mu Uganda ne mu Buganda kubanga yaakumaakuma tayawula mu bantu kati kastodiyani oba omukuumi waffe omuwolereza waffe bataaliwo kitegeezo olina okubanja va ku bantu abaasekeddwateekeddwa bawadde nsibi okwogera ebitali bituufu Kabaka tamanyikiddwako waali era twetaaga okumanya Kabaka aliro ddawa ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Kati njala sooka tegeeza Wasanya Charles Peter Mayiga osasudde ssente ku bloggers ab'e Kampala ba NRM Katas of your boss Museveni ntegezeddwa konto osasudde ba bloggers e South Africa ne mu diaspora okubanga bakutira akadingiri ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka ndi jali which is okay gwe comrade ye nango liwa national platform oba liwa NRM ogenda ku defending Mayiga simanyo defending Mayiga tugenda kwambala tetutya sente zigenze South Africa zigenze mu diaspora ne Uganda gyeziri gwogenda kujja we masaga ng'eggongole sibaka bugukonsonga za Buganda tugenda kwambala tetwagala kumanya kuba buli buwanga wa fensi ya fe kale sente muzirimu mumanyi ne anajjayo mutwe nga we masaga tugenda kwalya ate mu kyuma ife enkola fe kale mwenna sente zisasule Mayiga sude ba blogger bangi nnyo bengira no bagamba no lwalo mukitegeere nti sente zitambudde kati bakotisa tisa wadukogere kigambo kyona twagala kigambo kimu Ssaabasajja Kabaka aliruddawa ekyo nkimaze sagala kuwaawo. Kati njagala tandika program ene ya leero nendo za kansoke mpisewo akagambo kamukano kagende wa president njagala kuwa security alert eno nga nyongera kujana semba yo kuwa kuluna kurwalirwa Sunday rero akutano last week kanyongere kutseko sebo kansulenti omukulu James Birungi atuse wase mwaye kubanga govunanyizibwa ku nteekateeka z'okusaanyawo abantu Museveni batayagala. So Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu ngabe nakutegeeza wiki eri ewedde nti omukulu James Birungi ku biragiro bya Museveni
yazze mboto na ito mchalo no ane abaho na mutegeza nti njagala mission yange etukirira ani abaho bamonge dekomo omwame bamuita Barnabas muchunguzi kati mission bagena jiko na Barnabas muchunguzi ane ane abaho okubanti bakulinya kagere okubanti basoko kusanya omu nenga possible way ya upuwa ukujongo wale mbele deba sabulo koze sa other option is a shoot and run kati umuchalo na wagambi yono guwa ita an abaho yono yono agenda koze sa kabinja ke chifana cha Barnabas mchunguzi ngeda chifune sayo na nekati yono nabatemu aliku mission yokusanya o president wakabano ono avuna nyizibwa kubachara banji nabasajja banji bawa dobu tuwa ni bafa mugwanga ilia Uganda ne ku international level kwe tolesi yuna baganda afuwa na bafa mbinabilo bafa kadia karisti mu Amerika mwungereza ruda wa umcharo na yavunanzi wa mwita baani abaho na bawa den numbers sigenda zidam yoyo umcharo nukati yoyo umcharo yoyo avunanzi wa commission mpya yoko jo presidenti bamutadeko omuntu kwa gendo kwa mwita Barnabas muchunguzi. So Mr. Barnabas muchunguzi wona woli a mission je mwafunye okujeruba chakula nyisenta mutajja kusobokanga wetu likubanga fetu ina satellite za February wa mwe tologero kola meeting okusanya osya president tujja kuba tuzira ba. So Mr. President wona woli ngenda kusaba no bombefu emotoka feri jobota ambulya mu ekigala na kusaba at least ofuna invisible gloves ngo munaba kutte mu ngalo tamanya anti bakutte mu ngalo okwo walobutwa haga ebintu ngebyo yokunywana buli kimu okyewale kubanga abantu bamaliridde musobere ya sanctioning the mission yenu yukira musobere wa sanctioning a mission abayo jitukiza by all means kubanga agamba nti gwe kyagulanyi ne Ssaabasajja Kabaka mwe musigadde omuziziko mu kkubo lya dere drinking general oba GMG genetically modified general mohozi kanyiruga mwe musigadde mu kkubo lye sokate ayagala mwenanga amazo kola kye obajja wakati omukyalo ono ani abaho ne Barnabas muchunguzi biba kwasiza mission kati mchala ani abaho naoza ato inamu kumageza matono tono olokuba moyina ka resistance ne ka mentality era wale medde kuno sinka na mukama Museveni ngo gati gogenda kulemera ko commission yo kutashakulanyi ngabwe twali tugende ku mission ezimu no zilemera ko ezo kutaba abantu bemuze mutanga bawo butwa ndi gogenda kulemera ko kati olwalwe mva ku live kuno ngenda kutimba inse kutambuze ojja tukale muzi embassy zota mayinki bulijoba bade bakumayito limotemu ojja kitegera bulungi nyo kati mchala ani abo bwemva ku live kuno ngenda kutimba ense ko tegere ekina dako goli manya cho olimpa tukoye mu abanyala ngo kumanyira bana Uganda ngambata nga muloza nti mutegera nyo awuvuddewo sagara baruisawo kati tutandikira ruddawa na information nyingi tutandikira ruddawa tutandikira ruddawa katandikira wa katandikira wana nakuza mwezi munana omwezi ogomusa omwezi ogwo kutano mwaka 2022 mwena mwaka nganja gara gudusa kale mbala msiza nyumba na Uganda manaji msiza kula katambika na okwetole nsiyo na neba comrades mwena okwetole nsiyo na kasi wende mbibu nji right ngena tandika noro gila lugamba nta mamesa amaji tegesi mila bunya amamesa amaji tegesi mila bunya nga ngenda sinzira ko lorugero mbayo wano mu atiko oba muka waira kama akasemba yo mu biwandiko ebyawandiki ba Museveni naka group ke akabanyarwanda abatula erwa kitula ne bateesa bote bagenda ofuge gwange emyaka 5 mu bintu byo nabyo twabagamba te akawairo kantu ate tukafunye ko bulungi ngenda kabasomera mu kategere bulungi nyo muri oke mutegere nti muino kuzuka ngo budde bucyaka asubira basubaza batu se 1 amabesa amaji bwakitegese mira bonya Renson nga buli mese liba liyoleza muni neliyari nti lijo kutani kukusime ichinya. Ama mese agunega kumekeleza nga tega sinye binya. Doza rwandi bade okuvu nuna obo kunyonyola aba nyonyofu kwa nyonyola aba nyonyofu u nyonyoko kutege Renson nga zinobu nyonyofu wazo. Luachi mba gamba buhendu. Banda yuka na tulimilioni anamunya. Na ye, na ye, fina tulimkunyigizi wa kwekumu. Aba wagira Museveni na ataba umuagira. Okujja ko familia ya Museveni yeliyo bulungi n'ekizibu kye tulina Museveni bw'asanga abamu abataapa mu wakanya nga baluvunyo baagala sente abawe ensimbi ne bava ku mulamu ari batufuukira ekyambika
kati tufuna obuzibu nekyo sike kizibu kyaffe twaba kyali kumulaba baagala ensi yaffe tujja sigalawo ne kati ngera bagawe batya Yoseri bamugoba eba yavuye Rwanda najja mu Uganda nenyina ku myaka mito yobera kemu bitundu bya maserengeta ga Uganda mbanyanko ne mugoba nasibira mbuga ne tumuyamba mbuganda kati ali mukututa atwefuulire tewali buzibu ne time yegenda kujja naye Museveni okuyingira ensiko ya mu biwandiiko bya gamba yagenda n'abantu abiri mu musanvu naye ng'abantu abiri mu musanvu alimba wali oroda abali e Tanzania abali mu 13 plus n'abalimu abali mu kitirizamu ne bana abiri mu musanvu be bali ba key factors ba key figures abali ba master planners abalina okubeerera okubayalina okuwa ebitundu by'enjawulo okubikomandinga abange nze mbuuza bannayuganda emmiliyoni 44.5 naffe tusobola okubulwamu abantu abiri mu musanvu nga ba key factors abasobola okuorganizinga buli party ya Uganda ne mba nga musobola okuteekawo gurupu ekitono nnyo y'abantu gy'ebikumi 300 ne dividing ne tusobola okwerwanako kubanga bwe tugenda mu kalulu akalulu jjajja mbabuulira buli muzanyo Museveni gwasibwa okutegeera ibo bwe kiba kisaana kukwata mberenge zibaluka tubalule popcorns Museveni awotakyasobola okubanga bagaggawadde bayina abaana baawe batya okufa bazimba dda amayumba e Bulaaya ekyo batya okufa nize mbabuuza ku miliyoni 45 fena fena tusobola kufuna abantu abiri musanvu ba coordinators okwetoola eggwanga lyonna nga buli coordinator at least avunaanyizibwa ku bantu 10 balina okuoperatinga nabo ne mu makinga sure nti buli ajja okubeegattako mumuwandiisa endagaano nti ensobi yonna gy'akola afa kubanga Museveni abasinga obungi buli yavanga ku mulamwa ya Munyiganga okitegeera buli yavanga ku mulamwa ya Munyiganga tebaagala kumanya kati naffe bwe tuba tulina abantu mubisobola okuteeka countwide buli muntu ng'asobola okugavaninga abantu 10 kwababeera omusanvu tekitwetagisa na kulekana bino sime tugenda mu kulonda sime tugenda kuba kampeni sime tugenda kula that is total nonsense kubanga mu plan ya master plan emyaka 5 kino kye baayogerako abasinga obungi tetwakibagamba naye nakifunye kokope gurupu y'abasajja bana abanyarwanda batusaba kulembera mu 7 mu gurupu yabagamba nti the group also brainstormed about how to destroy those who gang up to take power from the clan nebagamba nti mu bintu ibateesako mu kusemba yo butia bwe bagenda okusanyawo buli muntu yenna abagezaako okwegagamula okujja obuyinza ku kika kyabwe kino eky'abanyarwanda ekya pulaani ya myaka 5 akabinja konna kakkiriziganya bulungi nnyo nti okufa kwe baasalawo okuteekawo ng'ekibonerezo okutta abantu bonna abaagala okubeeyimbamu okubaggyako obuyinza kankabatire mu luzungu the group also brainstormed about how to destroy those who gang up to take power from the clan death was suggested for the potential nti okufuba okuttibwa kwe kwasalibwawo eri abo abagezaako okwagala okunyeenya okujja obuyinza ku yoseriti baabulwa n'akabinja kaaba kati taata njala babuulira ani mu Uganda alina monopole ku bukulembeze teri alina monopole ku bukulembeze Uganda yabanna Uganda si our foreigners the only thing people missed in Uganda is we've tried to wake up Ugandans but they are still asleep whereby they lack information about their responsibility as Ugandans first and foremost a man who is leading that country Museveni is not a Ugandan musajja munyarwanda international criminal court echimanyi america echimanyi bungereza echimanyi this is the core point ntide watu batutandise kulwanyisa government ya Museveni it is very easy to get support from the international community than keeping quiet and sitting down kino kibagamba mukijje kunze musituke yensongola ki Museveni bwakwata omuntu amutulugunya n'amutta kubanga yali option gye bateesaako ndi bayina batta buli avaayo kukola ki okugezaako okubaggyako obuyinza mwe batudde batta busibuna kubatwala ng'embuzi batwala ne mufa ne mufa please njala baga musuke mukyuse mentality yammwe mukitegedde bulungi nnyo kati gwe nga njagala okuzanyira akatambi kano akabadde mbasobozi jjo njagala opitira omusomesa omulamuzi omusirikale owa poliisi munnabyabufuzi
ne muna Uganda yenna nkuzanyire akatambi kano Museveni we yagambide ndi ye wa miaka 8 era agenda kufa mwe mugenda okubona abona yenga avudde okubanga he doesn't care uli chimu kyabadagala mbula mwachi funye mugenda kubona abona mutyambo bana Uganda kakano zene miaka 8 ndi kuvugenda mugulu yemwe abachali wano enyo ati mwe muri no kubona abona if we don't build a good country for you mwe mugenda okubona abona kubanga yaweze miaka 8 olu yayogedde amazima nabagabu omuntu jako mukula ayogera amazima yimu 7 yakimanya kusubira kubadde muluma nembira jali mwagenda kufa tamaye kigenda kuddako kati mwensi ya mmuji wadde mutandika okulya ensimbi n'okulya nkuzibwa nga temba mission yaba nabasajja mugenda kuddawa kati nkugaga omusirikale wa polisi omulamuzi omusomesa kiki kye musigaziza mu nsi omusajja abagambi ya agenda kufa miaka 8 plus ninga ali mukyenda mwechi kyenda mwena mugenda sigalawa era mugenda sigazaki kya singobote okwera likirira kati awutuvuddewo njagadde mpiteka ombagambe buli muntu zuuka gwetuloza nti abantu abagenda okujjako government yatitokera bwe yabote mu mugundi mu mugendo lwiro bali babajjamu ayo nineda kubanga ati nabagirwanira sibafuge bwanga abasajja baganda bawamba Kampala bibawa nutalo munja Rwanda yafuga kubanga yatta baganda abalite basobola kola ki kutegera musajjo abamutegera boye batirawo nabala bamutegera badduka dabali bali wa wabweru wa Uganda kati awo tuvuddewo njera tandike video obotereevu eyo mbadde mbatandika ko butandisi kati tugenda tandika video entufu eya leero video entufu eya leero ewa njagala tugenda jikwata mpola kikisokera ddala ekyokubiri njagala ngo bango mutwego munafu video jiveko jja kudedda kubanga eno video njikoledde abantu abategeera okusokera ddala njala tegeza banda Uganda mwenna abawangalira ebweru emitala wa mayanja n'abali mu Uganda yoseriti bahabula talina wajja sente njala kubaza bana abawala bali Saudi Arabia n'abana balenzi abasobodde okuba omulanga ku gavumenti ya Saudi Arabia netegeza mu 70 tulina sente zetugenda kukola kubanga naffe tukyetaaga sente simanyi luwalabu nandi badde mbibaza mu luwalabu sirumanyi njala baga ekigambo kimu shukurani mwebale nnyo okukola omulimu ogwo echo mu 70 kitwagamba nti wandikole ekintu okulumya onozi kango yambe muyambe kiriza abaana bawasindike Saudi Arabia ogenda okubona abona mbusibe oba mu kubona abona basobola okwogera oluwalabu ne bategeeza abo walabu nti esereze muwa mu 70 tayina si kyagenda zikosa agenda zibba na kutubonya abonya kale mwena abaana abo ababadde bali mu gwanga lya abawalabu bali nyokola muli mwogo ezo nawe za muvuddeko za agenze kati mazobibaza katika nsubirenti nalongo sorogeti anita amonge atuse mama rususu nabala tutandike video nga nabo kwebali bulungi nyo kati njira tutandike bwe tuti simene wetugenda tutandikira bulungi nyo banga ebyo okusokera dala njagala kutumira ku murwanyi munafu musajja omuzungu mudachi kubaita Dr. Nico nti omusajja ono musajja si munansi muna Uganda na yalwa nde gwanga Uganda atisidwa okutegeze gwanga lya budachi nti wachi wa 7 sente zitaba na Uganda era okulomukaga oluwedde kulomukaga lulu kwa ndoza kulomukaga na kuzomweza abaddenya yakwatibwa police nga alimu kwekalakasa nga ategeza abazungu lwachi muwa abasajja sente na ye bamutadde oluvanyuma uyo This was my arrest last Saturday. It looks very scary, but it was the perfect moment for me to explain to all the press there in that road to tell them what's going on in Uganda, the Ugandan genocide and how the Dutch government is supporting it. I went to prison. I was treated very well. I was not beaten. I was offered something to drink and within a couple of hours I was out. Oh yeah, Dr. Nicolo. So whenever you are right now, Dr. Nico, thank you very much for fighting for us as we Ugandans, because you are not a Ugandan, but you are trying all your level best to fight for us. So we thank you very much.
And we appreciate the good work you are doing towards the struggle and the liberation of Uganda and we Ugandans at large. So mwenda mwebale kusabira omwami ono munda musajja mudachi na yalwanide arwande gwanga Uganda emyaka jonna akola demonstration wabagenze bwomwa asobola kwenganga abasajja abo. Neno tunulira ekisajja kina Uganda ekikazi kina Uganda kiri mu diaspora nga kiri mu kukola ebintu ebitategerekeka biri mu kulya sente. Ono musajja mudachi bamukutte ku lwokula nga ali mu kwekalakaasa. Comrades, this was my arrest last Saturday. It looks very scary, but it was the perfect moment for me to explain to all the press there on that road, to tell them what's going on in Uganda, the Ugandan genocide, and how the Dutch government is supporting it. I went to prison. I was treated very well. I was not beaten. I was offered something to drink, and within a couple of hours, I was out. So, Mr. Nico, whenever you thank you very much for the great work towards the liberation of Uganda. May God bless you. Don't worry, very soon we shall meet. So, you mukuru Nico, nakati gomuna Uganda aliyeyo, ngoliyeyo, muna ngo chevase, waliyo na bazungo bakuruwa nilo funet dembiru, nilo chevase, wali mukuru ya sente, ogamba anti, oyagare nsiyo. Kati, mkutongole, katutandike video ya lero, mpozi waja kubeda yo, kampisona kana kalangira kali, kamo Schengen countries kagamba kat Netherlands stroke Belgium presents an annual get together BB wa babachu. The entry fee is free of charge. Kajakubera ku Mandela Park. Kajakubera Mandela Park. Ku Amsterdam. Ejakubera ngono kuzumwezi abiri mwenda omwa ejakubera kuzumwezi abiri mwenda omwezo gomu kaga biri abiri mwenda. Kusawa zija kubeira ndoza sawa monana okomekerezwa kusawa ndoza nga mwenda bwebi tusimba saza ilu puzana sobira kaka na kalango kaba sajja abamu mshengen countries abamu European countries abagendo kubeira yu neka babachu aka get together. Alright, ndoza njagala tutandike video mbutongo libuli omu olize bulonji kansulenti omulangira junju spiri anyotuse tutandike video mbutongole. Kati baba gamba anti banna Uganda bamulinga abasumba endiga naye nge endiga zenyini temutegera kibayite endiga. Kati njalamba like a video kana mutegere nti bwetuba gaba abantu amutu batutegeeza nti tulimu kusomesa banna Uganda naye gamba balinga ngachi endiga kakano. Ulira oyo musumba ali Kampala abulira endiga. Kati wanda Uganda mbali nganga ka video kano. Tubabuli ebintu bino neba tutunulide kutunulize kakano. Kano kali Kampala musumba ya dabuli ya kukubo. Ndiga nize musalako na azibuli ya chigambo. Kati wanda Uganda basingo bungi. Tubabuli da neba linge ndiga tutunulize kutunulize buweziti nga tezifayo. Hati kutandike video yeno. Kantu student wasanya karo Charles Peter Mayigo tuuse abalangira na bambeja basava ne banava babloga ba NRM abamayiga be yatadde ko mwenda mutuuse ne ba analyst ba YouTube mutuuse bulungi nyo njala tukwate video bulungi nyo mukusokera ddala twatandika fenna olutalo lwa social media okunole gwanga twali bayitirivu nyo naye kwali kabogira luzunga balufuwa balutanga buji where they are nowhere to be seen. Kwali kubanji nyo ngarine sivyo nkidwa ko jibali babu kati fe abayino mutima gwegwanga tuchaliwo mpaka na lero kitegeza aki akakumuta kagenda akakumuta wali wa bloga nga yogira luzungu roga yi queen atazze ba prince charles azze oba nyazze tebaliwo munangi kati fe tuliwo ate tukyakolira ddala okusinga nawo bakola ki abaliwo lwaki tubagamba nti ffe tulimpa kalasi tetugenda kufuba tulina ekintu kimu tetugulibwa ngala bizino kuba twagala eggwanga lyaffe. Natandika program ebyobufuzi nze ne ntunula eriiso ne liteeka ebbanga waliwo ekitambula bulungi mu Buganda ne nkola program gyebayita ebimulimbulanga emigo gye nkola olwe Sande ne nzija ne nnwana ne wasanya kalo Charles Peter Mayiga ku lwadde bwa Kabaka mpaka ya mujesa wa sajaka baka nga agenyiza. Tekuli mwona mawulide. Tekuli buloga.
kuri mulangira tekuli mumbeja tekuli mulikisoro mulikiko la Uganda mukiise tekuli ani yali avudde okulwania Ssaabasajja Kabaka mutu usawe mutu usizolwa lero kati bwe ntunulira abale abambeja abensole ne ntunulira abasajja abakiise mulikiko la Uganda ensole abamasaza abamagombola bannabyabufuzi bannamawuli nga bwadde ssente okubuzaabuza abantu ekyo tugenda fafagana namwe Ssaabasajja Kabaka ye kastodiani wa Uganda ne Buganda ne banna Uganda buli kintu kino kyontukako tulino kituusa okweri abantu ekisookera ddala nabagambye nti abantu abagamba tetuteekeddwa okwogera ku nsonga za Buganda abo si Baganda si banna Uganda Buganda abaagirwanira n'ogigaziya bali basajja n'abakazi Baganda tekwaliko omulangira tekwaliko omumbejja bali bagambyeko nti waliwo omulangira yagenda mu lusumu mu lutalo bali nga Baganda era bali nga bakopi kati kino kye tukola kati Mayiga yasasudde ba bloggers baje ba propaganda list baje batandika okumudefend nga naye nze byange mbikwata mpola mpola ate mbyogera kati ng'omusezi agule siyanja soka bagamba Ssaabasajja Kabaka Ronald Magunu Ronald Muwenda mutabi w'okubiri akyali mbuwambe era ne Mayiga tamanjali kino nkyogera kisimbako ne sira ne Mayiga tamanjali gye baamuwambira kubanga bo bakola missioni zaabwe zaabwe Ssaabasajja Kabaka butadda nabagamba uli nti omukulu ono yayogera n'omusajja akulira ssemu n'amugamba nti we agreed nti Ssaabasajja Kabaka talina kulaba ku mazaliro ga myaka nsanvu era n'obutadda singa aba afulumye ye missionariwo kati bw'osanga embaata yane tiri ku TikTok n'osanga omusajja eyita munnamuli ng'ali mukwogera ebibuga by'ekisiru kitegeeza basiru tukyalina bangi nnyo naye tugenda kubanja Ssaabasajja Kabaka mpaka muntu ono atuya n'enjala tugenda mubanja kati njala kusooka kubabuuza mumwe naboogere saazi naba defending Mayiga mwali ludda wa Ssaabasajja Kabaka ng'agenyeza mu lubiri singa tetwali ffe movement essaawa zino ekyaliwo mu ntandika nga nkirwanako nakati kyennwanako olwaleero saagala Ssaabasajja Kabaka akisa omukono mu ngabo bali tubuuza abazzukulu twali tukola ki nga tukanula amaaso ate buli bloga NRM buli Mayiga gwe yasasudde togezanga n'ojjayo video singa ekiri kikwata waggulu mu Buganda awo ekiddugavu togezanga n'osangula yo video muzirekejo bana bawala bana balenzi mwenna musevinge video ezo buli gwa nga defending Mayiga nga ganti Kabaka musajja lwalanga abantu abala bonna obatasobola sminiki saving a video giteleke tugenda zijja yo for further use as records temu ne banazi temukiriza muntu yina ku deleting yo video tuzetanga zitana kuzo mwezi zali mmeka video sika jeyo ka video sika jeyo kama lokuraba kale ebe nebo tutagenda yo katutandikire wano Mayiga yazize mu lukiko lwa Uganda nagamba Ssaabasajja Kabaka jali abatumidde era nze mulaba n'omulangira Jjunju amulaba yatugamba woti no problem omanyi bagamba ayogera omu amagamaga njagala musoke mbuzeyo ko akatambi mabega nze nasoko kujoba tegeza nti Ssaabasajja Kabaka afulumyemu agenze ko kukyala ko akasujja Mayiganga yamaze okulanga emisinde Ssaabasajja Kabaka nakola kina afuluma Mayiga bwe yajja okugamba nti Ssaabasajja Kabaka yagenze ko kulaba sawo betajja kusobola kubeera ku misinde alagidde nabaloga ajje agule misinde nezye ne baganti ekyo kikyamu oluyadda kimu Ssaabasajja Kabaka nagenda kukola kitagenda kubeerawo netunyigiriza Mayiga okuleeta Kabaka jali naagaana kati kiyakoze olwokuba nti yali ataddeyo functionize z'okusonda essente musimimu Kabaka Foundation n'asindika n'akozesa sente za CMI ne state okusindika omulangira Jjunju ogenda mu America ne Canada oteekayo functionize ezo abadde bakyalejje ga Jjunju Jjunju natukoga abasenga abe nti banne nakola nsobi basajja bantomeza okwogera statement eyo kati time Ssaabasajja Kabaka we yagenda okukyala ewa Kasujja ne Jjunju we yakola statement aga nti Ssaabasajja Kabaka batumidde era mulungi namulabyeko gyali abatumiddeko bulungi nnyo Jjunju okakasa Ssaabasajja Kabaka wamusanga luddawo njala tukwate video eno mpola nze najje nga nti kitawa afulumye ne waitawo ennaku eziwera kunda wiki ssatu Mayiga nga lemisire gituuse najja naga Ssaabasajja Kabaka yafulumye nga nawe okyali Uganda
Gwafuruma n'emisinde giwedde. Ogenda mu America joli sazi njoli mukutambulira. Je wagambi dabaganda anti Ssaabasajja Kabaka amulabyeko era gyali ku Namulondo alamula. Sigo wakyogera. Wabiyogeredde California. Ssaabasajja Kabaka yakutumye. Njagala muzeo unakure na yogira Ssaabasajja Kabaka yafulumye okukyale wa Kasujja. Unomvubuka ngali Kampala. Emisinde gimala okugwa, semwayi ne mayiwa musindika agende akole emirimu gyejo. Kati mukulu Jonjo, Ssaabasajja Kabaka kitawa musinkanira luddawa. Kubanga tomanyi gyali, tali Germany, tali Bungereza, tali mu America, tali Uganda. Twabula geographical location wali, wamusanga luddawa. Nabage video tujikuwa tempora. Wamusanga luddawa. Nuga nti awatumi doma inji alire kuna mula. Kwa alikuna mula ndara mula. Bobo gamba nti olimuana wa Ssaabasajja Kabaka rore mwede mtabi wakubili. Ngochumani tichita wotara mwede ya kuhiru wa Uganda. Kitegeza. Oino kusoko kudamu wetegeza viga uyo yogera. Noko limba baganda. Olida ludda kwa singe nje genegwa. Ogenda kudda wa baganda. Sigena kunyega. Ngolu chiko lwa Buganda teru natura. Najja ne mbagambe bigambo bino. Mayiga yinza kuva n'agamba nti ngawe mbadde mbagambye wiki sibiyo ya Ssaabasajja Kabaka yagenda okulaba abasawo be era badde bakyamujjanjaba naye. Twandimwongezaayo ku basawo oba ku malwaliro amala okufuna obujjanjabi. Wasanya kalu chasika pampipita Mayiga Ssaalongo Mulenge ya wajira kutivi na bagamba na Ssaabasajja Kabaka wa mchu sinize duwario ngabili mwemu mwemu machi Ssaabasajja Kabaka ya jeni ulaya ukulawa abasawuvi abasawu bali weta aguku ndiru kweke vijia nga abali kumpi nukurondo uruguja njali wato natasokola kuja mugute. Ssaabasajja Kabaka nga abasawo naye ennyini nga bamatidde nti essaku atuuse mu bujjanjabi. Vidiyo tujikwata mpola. Ssaabasajja Kabaka ajja kudda ye yennyini ng'essa ly'obujjanjabi waalyagala we lituuse. No worries, tugenda maaso. Kati Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga abadde atuvuma tuli batamivu, tuli bawuliganzi, tetwasoma, tetwakulira mmaka, ye yakulira mmaka, aina amaka, aina sente. No worries, no problem. Kati kavudde kwani katandise. Bobango badde ovuma ffe nkuyige weewaawo kirungi nnyo. Abaganda si basiru. Munnange gwe kennyini gwe wayitidde olukiiko nalwogera ku Senate ogenda dduyita nti ye. Olukiiko olwo abasingamu obungi mulimu abasajja n'abakazi abazaana ba Kabaka abuvunaanyizibwa balina ensimbi ezibayitaba nti ye. Mulimu abataka, mulimu abamagombola, mulimu abamasaza, mulimu n'abakiise, n'abakiise abava mu bitundu ebirala bya Uganda abajja okukiika nti ye. Kati munnange bw'obanga ffe obadde otugirega boyita ba foot soldiers mu Buganda, ba foot soldiers abatalina mulamwa. N'olukiiko lwennyini olwa Buganda lwe twandiise Parliament enkulu ya Uganda, kale tugeze ku Parliament ya Uganda, nga bano balina obuyinza okulaba ku Ssaabasajja by all means. Mwavuddemu abasajja babiri okuli Oweekitiibwa Professor Badru Kateregga n'akugamba nti owaayi mukulu Mayiga, ffe nga ffe abeesobola
haba ino usobo zita tusobo na genda kulaba tusaba sanja kabaka sina chindi netumutuwa lila yu akaragara akaganda asobole okusuka ebi gambe buwa yu gede bia mazemu abaganda amani wagambi professor ate goroza bono gamba nti mwagala ogenda kula kusaba sajja kabaka ennyonyi teziyule howe zipatinga lefo tebigweko yera obuganda tebugweyo tebujule nedda mukuru mayiga omusajja professor Baden ngaffe abeesobola susi baganda bonna abeesobola botagenda gulira tiketi botagenda kubookingira hoteli botagenda kusabira visa ya kugambye fenga abeesobola kansoke mbabuli eteri kintu kiswaza ng'omuntu okubuuza ekibuuzo n'osooka oseka kitegeeza okuseka kuno tulina okuseka kwa mirundi ebiri eri okuseka ng'okiina n'okuseka ng'oli musanyufu omuntu ayogedde ekigambo kikusanyusiza Mayiga alina enseko z'Abanyarwanda ezikiina n'okugerega kasita omuntu omugamba ekigambo kyonna ng'alina okuwa ekiddibwamu n'asooka aseka aba akujereze aba akusizza mu bigere bye n'okulaga nti tolina w'oliko ye z'enseko z'Amayiga ziyasa bw'oba ng'osobola okuvuula oweekitiibwa Profesa Badiru Katerega kati ate ffe boyita abatamiivu bw'oba asobodde okuyimirira n'oseka mu psychology essomo erisoma embeera z'abantu n'endowooza zaabwe ekikolwa ky'okuseka ng'omuntu akubuuzizza oba omulengezza nti talina kyasobola oba talina kyati nekyayogedde tekirina amakulu psychologically ayogera omu amagamaga one Professor Badru Katerega mulyoke mukakasi bitubagamba wano kati mbuuza ngeri Ssaabasajja gy'ali omulwadde n'agenda eyo kati ffe abeesobola tetuyinza genda kumulabako njagala kuddamu kuzannya vidiyo eno otunulire body language olulimi lw'omubiri abakiise abali mu lukiiko entunula gye batunuddemu enjogera gye bayogeddemu ne Mayiga ng'addamu Professor Badru Katerega nti nze mulaba ne omulangira Jjunju amulaba Mayiga nga sinnazannya katambi kano abazze bagobera programu zange on a weekly basis nkola video ssatu olunaku week ku lwokusatu ku lwokutano lwe Sunday wabaawo emergency ku Ssaabasajja Kabaka n'ensonga za Buganda nzimikisinga mu weekly video zange mu nkuŋŋaana Mayiga ze yakatuulamu ne Iso Boss yamugamba nti the fact is even myself have taken long without meeting His Majesty the Kabaka of Buganda amu puzzled wambi ogedde mu luzungu lungi nnyo mu meeting za sinkanye semwai boss birungi gye busi yamugamba ndi kubunkenke nange kenyini maze banga sisinkana Ssaabasajja oyo Mayiganga yayogera agamba birungi katwebedde mu kiiko lwa Buganda n'ogamba nti Kabaka omulaba Jjunju wamwokesezza n'ogamba nti amulaba nze nasooka okugamba Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka yafulumye era n'agenda n'amala ebbanga lyamazeeyo Jjunju yakagenda jjo wano Kabaka yamusanze ewa Kabaka yamusanze ewa
kabaka ya musanzewa bwe kabaka musanga ludda wa confessing atena gamba buli kintu kyonnacho ekiwandiko kyowandiise kyotadde mu semu ayinga government ekyuse tugenda bill trivinga byonna bigenda kukosebwa ko ngobujulizi famire yo abaana bo aboluganda abakona b'emikwano buli kimu tujja kijjayo tukiteeke ku meza ekyo nkikubuulira. Njagala nzanyizemu kavideo mulabe olumiro entunula y'abasajja n'abakyala engeri gye badde batunula musajja n'omayiga n'ebigo byadde alimbiramu abaganda kankazeeyo bagimbuuza ngerisabasajja zaayo ngwadde nagendeyo kati ffe abeesobola tetuyinza genda kumulabako. Nti kati singa ngambo Uganda eyo ebera diversion answer okujja kuchiri oli yagambe ai ngafa besobola kati ye naleta diversion answer nga ganti singa nagamba baganda wali mugai professor munnangu wadde obusobozi obulina ne tekijja kusoboka ne kuwaka singa nagamba baganda oloteka o diversion answer ndi singa nagamba baganda oyagala gamba professor katerega munyarwanda muchori mukukusa bini muchi tugenda maso aba na agenda enyo njizibulo na yuko aa katuleke leka waka pamulawa pamulawa haruwa pamulawa wakende ni pamulawa aba manya nange mbibuwa mbibu manya wese mbibu wakamu. Mupulirize bulungi nnyo. Kabaka mulaba n'omulangira Jjunju amulaba. Era kabaka abasaba mugamba tatekeddwa kulabika mu bantu ne ku mikolo atekeddwa obutalabikako naye ne ku nkuuka mwamulabako kubanga basaba mugamba talina kujja mu nkuuka mukulu Mayiga. Ssaabasajja Kabaka yakwepena okujja mu nkuuka yali alina gy'azzaokola okujja enkeera ku nkuuka okujja enkeera ya nkuuka ya nkeera yali alina by'azzaokulaba. Jukira nali mazo mugamba nti ettaka lyemme ettaka lyobiri batandiso dipunta ekyo kijukira bulungi bwakipuba najja nakebiri byo nali mugambye kati gobo gamba nti abasawo ba mugamba tatekedda kulobeka mu bantu bwamuleeta wano ngaafaana bwati wano we yalina okujja okulabikira mu bantu. Ssaabasajja Kabaka abadde ava mu kisaka kye najja n'atambula n'etoola ebitundu bya Buganda ng'afaanana bulungi nnyo tafaanana ng'ono kati bw'ogamba nti Ssaabasajja Kabaka oli gw'ogambye nti gy'ali naye tayagala kujja mu bantu olw'ebiragiro by'abasawo afaanana ono gw'aleeta okumulaga Obuganda nga tukuteereddewo puresha kye kibuuzo kye nkubuuza amufaanana mbadde sinnabalayo katambi. Era wano wembuliza babuloga bannamawulire mwenna be bawadde ssente kuli Makolo Kavumane mukulu bbulu omuntagombadde mpa ekitiibwa mwali ludda wanga ntaase empologoma mu ntandikwa ng'efaanana bw'eti ezo ssente mwaziriridde katumaliza katambika Professor Kateregga.
mwamuulidde naye bwe tuna mwamulaba kabaka yaliwali wano naye nga abasawo tebaagala abeere mu mikolo ndoozo mwalaba naye kunkuku eggulo olimu mwamulaba mu lubi baagala amala okutereera bulungi naye nga wali era nga munzisa oba muziyita mutya akazito nga munzisa akazito naye obulamu bwa kabaka kye kisinga obukulu. Nga bakusa akazito kantegeza abaganda bino mwalabye ku butambi abasajja n'abakazi baalumbye woofiisi y'amayiga ey'obwakatikkiro mugamba bwolange mwe nga tebanaegenda mu lukiiko luno twagala kumanya Ssaabasajja Kabaka abo teyabawadde ansaladde kiddibwamu mayiga akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyanga abaganda bwe tugamba bannayuganda abali mu nsi zonna n'abagenze ku lukuuse Vietnam simanyirudde Pakistan gye bali Kabaka tukimanyi nti abasawo bali Germany bannayuganda basisire Germany bonna bakebeddemu akayivu z'amalwaliro zonna ku address ne bakebera bonna n'abalangira bambejja baliyo ne basaava nga Ssaabasajja Kabaka tabeerangako Germany yavaayo dda mu nkola ey'ekintu ekigunjufu ng'oyanjulira abasajja n'abakazi abaganda wandigambye nti Ssaabasajja Kabaka akyala abasawo we era Ssaabasajja Kabaka yakyale waakasujja mu kigango ekiri mu kibuga Baliini oba ekiri mu kibuga Koloni mu ddwaliro bweriti abaagala okumanya ebisingawo musobola okugenda ku mutimbagano oba wano embuuza omuntu gundi asobola okubategeeza nti omuntu gy'ali abazaana n'abasajja ba Kabaka bonna abali mu ggwanga lya Germany baakebedde nga teri kintu kyonna kyefaananyiza kubanga Ssaabasajja Kabaka gy'ali ojja kuleta Ssaabasajja Kabaka awo tuvuddewo era omukiise omulala n'akubuuza bw'ati ono bwa wasaza n'akubuuza bw'ati yakugambye abaffe abantu be tukiikirira wansi batubuuza omutanda ku bye tuwulira byali ludda wa naffe ne tubaddamu tetumanyi naye okutuggyako akazito nti ngaffe abamasaza twandibadde at least twekwata amasaza 2 ku 7 ne tugenda tukyala ne tulaba ku mpologoma ne tusobola okuzza obubaka eri abantu baffe tubagamba empologoma twagikubyeko ekyomulubaale wamuzeemu otya wuliriza omusajja w'essaza bwe yagambye Mayiga olukiiko luno luliwo mu nnono era lwatondebwawo okuyamba Katikkiro ne Kabaka okukukanya Obuganda tulimu ebibuuzo bingi ng'abakiise batubuuza naye Katikkiro bw'avaayo n'atuwa amawulire ago agaalina engeri gy'atuyambye okuddamu ebibuuzo ebyo naye ddala omulimu yatulinga nteesa bwenti okuyambako Katikkiro n'abakungu ba Kabaka naffe okuwona ebibuuzo ebimu ebitubuuzibwa nga tuli tetuwangaalira mbadde eteesa nti ababaka b'amasaza n'abakulu b'amasaza baweeweeya omukisa mu mwezi waakiri omulundi gumu buli saza oba bagasse amasaza 2 oba 3 nga bagasse naye tufuneeyo omukisa ng'abakiise naffe okusisinkanangako Ssaabasajja Kabaka ne tukiika yaali ne twogerako naye bwe tuba nga tuzzeeyo gye tuli tuba tuyambako Katikkiro okuba nti tugamba abantu nti ye naffe Ssaabasajja Kabaka twakoze eki twamulabyeko gy'ali ateredde ntende okwo kwe kusaba kwange naffe ng'abakiise
Ndoza nti tuline nyota yoku sisinkana nga saba sajja kabaka. Ubu yao na makula ni tugari itanga. Kudiwe tumu sisinkana nga kwe kusaba kuande civil speaker. Ateza. Mm-hmm. Kabaka abami abama saza. Na wabaka mulu chiko. Ulimwe kabaka bagelewa chike. Ulia, ulia, ulia. Face z'abantu badde mu lukungaana muzira buli mugaga kati yayinza okulooza abantu batwala basiru ninga abantu bategeera mukulu njara tegeza mwenda baganda sagala mbenga ka video kano mayiga kati mayiga yono mubulizi abaganda bafudde zino ndiga Abaganda, mayiga bafudde zino ndiga kankabaddemu kano ka video. Oyo mubulizi. Ojja kuleta Ssaabasajja Kabaka waali. Osaga. Kati. Nina wana abantu benjagala okwogera nabo. Njoke ngende ku information eri jeno. Njagala kugenda ku information eri jeno. Njagala omukulu gwe bayita Bole okula mu monitor mbadde nkuwa ekitiibwa mu namawulire waliwo ono yeyita activist Makolo Kavuma baba wadde ssente tukimanyi ne muli ssente zammwe Makolo Kavuma owa FDC kati nga wajja mu Nuupu muganda wange ensonga ezimbo batozinako idea nga toli sijaga sijja kujja ku Buganda ng'ogamba nti bw'oli ne simanyi Makolo kyebeddira mu Uganda mu Buganda okujjako kimaiti eriginya Makolo liva maholo kati sagala ndoze senti olio oli maholo eliyaka mawetika ko lieteke obadde mu FDC miyaka kafukunyaga gaba kuba masimu ku TV ne ku radio ngwagira besige gwomu ku bantu abeta bamu nkwezo cha paka ya demia kajonna kubana waliyo tundu ku plastic carpet simu ngo butundawo edaku zino wagagga walafuna senti kuba mu state nchimanyi na muzina masimu gemu ku kujanja waza abantu Wabudu na ukula kabili rogamba ni wankubade nze Museveni simu hagale siyo nechima simu hagale Museveni tasimula kuwamba kabaka. Olinge vyaji. Makolo Kavuma. Olinge vyaji. Uwe ya uleo vyaji. Mbubwa ganjo oli Makolo Kavuma. Kuwanzi mani elinja Makolo. Liva mulinja rechi nye waita maholo. Katibuwa mani. Gweronda kuchengu gambi olinge vyaji. Ronda ko. Mbonze, umayi Museveni simu hagara, ne Museveni tasura kuwamba Ssaabasajja Kabaka. Wait a minute, chicho otegeza Ssaabasajja Kabaka. Maholo Kavuma, chicho otegeza. Museveni ya wamba mtu wa yogera wogezi. Museveni ya wamba Kabaka wabo nyoro. Na wamba Kabaka wa Renzururi ya kada yoli sentile. Awamba abana, awamba abakazi, abajjamu enjala, kukuwamba Kabaka chechisose. Museveni bwe yataba mu kulumba olubiri lwa Buganda okuwangangusa Ssekabaka Muteesa okumutuusa ewongereza yali ani oyo mukulu Maholo Kavuma yeyita Makolo yali ani oyo uliya weyogedde manya ayogera omwama bagambaga nze sigenda kujja ko Buganda boli Muganda negenti erinnya lya Makolo mu lunyalo nabaliyita Maholo kati simanyi oba oli Maholo oba oli ani Museveni tasobola kuwamba Kabaka ulira
mkwano jane mwena wangu bere ya kumkutuguno mbala msiza kwenyo amanya ndidobozi zaji makoro kavuma mbala msane chila msa chisingo kuveche beinti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh neba za katunda atu wadeche ngila chovulamu na tuse chisera chino unakulu alienu nzize wano inaku zinozo nangu bere legena maso neuro alienu nzize wano nebu uze wano wetuli tuatu ukao tutia ebintu bingi bisobye era bitutabuseeko naye lwaki naffe tukkiriza okubeera mu abo abasobereddwa mu biriwo ne tuva ku nnono n'empisa ez'obuntu bulamu ez'eddiini nzize ngoberera abantu bangi ku mikutu guno munansonyiwa abanakkaanya nange mukkaanya abatakkaanye nange ekyo kya bulijjo era tetulina kukkaanya mu mbeera zonna ate nga kiri herefe naye neewuunya nnyo oli avaayo n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka yawambibwa mwami Museveni. Nze saagali ya ddala mwami Museveni obulamu bwange n'erinnya lyo ddyogera bwe ndyogera mpulira ekizibu ku mutima. Naye sirowooza nti Museveni eyalooza ku ddoozi eyaliwo ku bwe baagaana Kabaka okugenda e Bugerere mu 2009 akyayinza okukola ensobi y'emu ku bwakabaka bwa Buganda. Yoyo Mahoro Kavuma gwe muyita Makoro Kavuma yita Makoro Kavuma kati wano wenjagala okugambira wakoze video kwa mugundi wa Mayiga wa Descent mpozi wano wali ozewa wali ogenze kusubula Japan China thausi ko kusubula carpet kabaka ngali mu mbere eno Allah nakubereza olwanga zomu wadi okolo byane kaza omukalala ayi Allah kusaba obere ngokulebera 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 Aya kwa tusako wene kwa mkuma, kwa tusako kukume kwa kumoni ya masa mali, kwa mkuma ya rachamu. Kwa wene kwa mkuma ya hili mjebile, ya mkuma ya mkuma ya mkuma. Allah kusako teko kukume misa kwa Uganda, nayo na Uganda kwa na. Allah kwa fila kuli wano, kwa maso Uganda wene. Tukusama Allah wa fila kwa nini, kwa se misa kwa na. Kwa se kisa kwa kule mela kwa mkuma ya mkuma ya Makoro Kavuma wali Japani wali Vietnam wali ogenze ku Saudi Arabia kwa wakola bwa sekadamu wali ogenze duda mu mbere no sabasa jakabya te wakola video name kati mayigoro kobaya wa descent kati mukuru njira kubuza kigambo kimwezo gatalero mu yanumbye sina kulu mwonyera kugamba kigambo kimu gwe sabasa jakabaka aliruddawa bwabagwe Makoro Kavuma osobola kuva mu kigambo sibita sobola kuwamba bantu okolerani bwabanga professor Badi lukatele gomu kengu fuya gambi enze yeso wala munda kika baka wali ngende Yomu gamba Ato gambi nyonyite zijule na waganda mbunate bayagalo gendo kulabas Buwabanga professor mamu ganyo kulabas sawa sajia kabaka Ate mahoro kavuma gwani Gwoso wala tumuli ya kabaka wali Sente mozige Nemu sigare nga muli Video yano sagalo jideleating yo Sagalo jibu video yu wako zine ngeenda kugamba Ensongeza kusuko kutegera Zileke sigara mbio ufuzi mkuu wa masimu kulele diyo nga maseti nga buwa descent Ensonga za Uganda soko zeso nyo mkuu watu zitegera Zili waguru wako manyako mkuru Makoro Kavuma wa Makoro Kavuma Zeso nyo wamo Chenge galo kugamba kubatu jazi sola Mkulaze ka video mutandarwe bali wa mutaba nga Agenda kufamwe nanga musilise Kubanga basa su descent waliludawa Walio geze kucheyo Oyo mumaze Walu muganda wangono bamuita bule munnamawulira kola mu monitor bule simanyo boli muganda wa bule oli wa bula ndi advocates awavuddeyo nokola ka video kano wa manga demo lisabiga bya munna omusajja gomba dempe kitibwa kola mu listi munna mu monitor uli bya bya yogede kubana baba wa descent simanyo sijja muganda wa kusasudde Neye statement zokola bule zigenda kuluzingisa credibility ne image abandi bade bakola bamu Walo ka video kama wagambi nti Mayiga bamwogera basimanya ine nyumba makula ne nyumba ya jizimba chali ku university mukuru Teri mwana abira ku university nga asomera kama la senior 6 nga asobola kuzimba maka ngera kujukiza video sasa bode jifune na jira byeko ngera kujukiza bobo oli muganda buloli patana wa Mayiga I'm very sorry about that boba tuli ngosigado libunda mauli chusa Kolo kuno nyeleza eligabi wa yogedo viteleza wa izogenda kweyo cha ono bule nga yogeda wate Katiki ilumusu vila ndia ino gula mapesa agenda kukotia sala sajia
ye expert mudagale ligendo kumunywe wa saba sajja ye ndoza yatembe yebyapa ateka kato tansa no mutuma no mutuma ndi a gwe ganye gundi katikiro sisi ya older wa CBS si human resource wa CBS si manager takula ku CBS omuli mungu na katikiro bwakola buvunanyizwa na singa bagenze nafu kuvunanyizwa ku CBS akikolanga omutume okuve wa saba sajja genda okole kino genda okole kino wabula wano nokwogerako ng'omuntu kubanga tosobola genda ovumire bantu ku CBS katikiro nawuliriza natayogera kate naye tayogera ng'agamba gwe oba gwe presenter abuuza gundi senkulu tiwai eredio eyobwakabaka muvumirako bantu ekitegeera nalaga I think you can do better ekitegeera nekirala webaawo ekiganye nti banaye twagala ekinooba tuzi nabayirawo omubiri nga ki nga ye ng'omuntu in his capacity waliwo yantegeezaako nti waliwo ekiseera obwakabaka bwalina amabanja nga naye amabanja ago oba gali ku BBS ne CBS ekitegeera kino sikidako kukakafu naye nkubuulira kyenawulira oweekitiibwa katikkiro n'ayiwawo omubiri n'agenda n'agamba aba URA ntya abagantu ba Buganda bampuliriza which is true kitege tubeeyo tukolewo engeri nze nange nangeku ku bantu wano bakubiza okuwa emisolo mufunemu naffe tufune engeri gye twekompasetinga tunayamba likosuti n'agenda n'akolaki n'akolayo baleme kuggalawo mikutu gino naye nga ye akoseza feesi ye gye yakolera kubanga njagala okugamba allright mukulu bbule mukwano gwange njala ku addressinga mu points nga 31 njala kujjukiza CBS FM radio banyini wamanyikiddwa ba shareholders kabaka tachaina mu shareholders ye nanyini CBS BBS Terefina ya Charles Peter Mayiga n'omukulu gwebayita Kiyimba Freeman. For reference, genda osanga omulema alina ku street around Mengao oba wonna obuuze BBS ya ne CBS. Bobo yagala okumanya ebisinga kubira oweekitiibwa ntakke ajja kuwa information ani nannyini BBS Terefina era ananyini CBS. Kati bw'ogamba nti Mayiga simanyi yaani simanyi si nannyini radio si nannyini biki tubeera ne reference wano kuba gwe oli munnamawulire saagala nnyo okugamba nti tugenda kuyomba kuba nkulabidde ebbanga ne simanyi akasente kakuyiseemu kati okukukyusa ono senior presenter Medi Nsereko Ssebuli Basiyasa ng'agambako jjo omugezi extra munnange rediyo si yaffe buuza Mayiga. Muganda wange bole omugaati oba bakuwadde gwa kidda walime oba gwa bofulo oba bakuwadde gwa hotel of sozola ti hotel of acha esolola nti wali aneko hotel of bole sozola nti wali ako hotel of kubanga isinga aliyo ku hotel of ndi batoko tokola bintu bigenda kuswaza na kujja credibility yo ekiri nkugambye things concerning mengo nebiri mengo nebiri kabaka sigala mu monitor kola mawulire ko ebikwatagana ne mengo bitulekere fa babadde babitambulya ke banga lyonna.
saga de kujoroga kubanga wechi tiba mwenda maure rude mufirudi insonga zeme wabakuwa de bofuro wabakuwa de chida walime wabakuwa ni tip top te wamuli yako ni tip top siro nsiva bullet wali ya kutip top fetu wali ya kutip top migate yuwaji sivanga na mbipapula ngabili mbipapula vya inga kwa stripes za buru za yellow neza guneza sort of blue ee tip top ni tip top te wamuli yako nsiva katibu wabakuwa de bofuro jaja bofuro wakuwa de mubi chusa nisonga ze mengo zileke maiga goli za tumumanyu uja kuocha ni publike kuchawo chuba nga toba doina credibility nisonga ze mengo neza kabaka zileke kuwanga tumanyi kati ntege deko sina kutiofu kuwa nitelena kutipu topu fetu wali ya kutipu topu yesonga tuine de wondoze ya manye nyo kutiofu daete wa mori yako uli kuchida wali me oboli kukuchisima ina migati jimu jibaba wademu mwini nesa usafi kwa ngali mboga basa sude nsibu sana kikati wana wali ukulia nukombe sowani mubanga tono nyo mugenda kulaba babuloga ba enaremu obani babuloga ba pia alasa sudua senti nga misho nyenu eyo kutani shingiri njina sawa sajia kabaka ekule mbe duwa mu Moses sarigwa ita bebe kuru project yeno senti za afuru nye project tegena tani kwa ganti saba sajia kabaka simu ana wa Mutesa ewe mugenda biuli nga baluba saba sajia kabaka wubi eyo project ya kulidua mu Moses sari center state ya zitande wubi genda tani kwa ukuja na yenja gana mbila benga diversion abomba tulekere project tegeo tani kwa kukuru lelija saba sajia kabaka simu ana wa Mutesa ewe wazi wazi vijia na ye Moses sari kwa maitanga bebe kuru yali mu program eyo nebisajja bya e na propaganda list ebigendo tani ko kona chi okutani ko kujjo kole mbozi njagadde bategeza ngo budde muchali kati bandamu le mwatandi so bala bogere bigebita ko atagana ne njagaddo bategeza buli omuterezi wali no kubera kale mwenna abaganda nga mfundikira ku nsonga ya sabasajja kabaka mukuru mukuru bure muganda wange ne mukuru makolo kavuma njagala nsebyo ka video kajja fe akwasaga nye nsonga zobula bwa sabasajja kabaka eyandiba dark list nkyensi ya chukam yandiba denga yomu kwa habo abaliranye mpologoma ya Buganda okutuwa update jajja feka sujulubinga nga kugamba anti sabasajja kabaka tamulabangako omwezi kunonga 19 oguwedde neshitula nga mpuli damarobozi gamwe nengenda ku rubiri ekireka asanga wa maji nebanga anti nga tofunye lukusa kuva wakati kilo pita mayege bwano weta nali mu moroka njeru eyakuruga waliwe ya nyambo okumvugako nali sawa satu ezo kumacha nagezaako okukubira abo mu ofisi ya sabasajja kabaka simu omwami Dagara simu chibi nendogera naye ku simu nambuza nti gwe tomanyi protoko wali shoshe kubikola akolako tunakuyita kakati wabana banga chiba kwa season soni waita wiki namba gabiri mukaga uwechiti wakati kilonga hita msekretari we omwala Allen ya kubwa kusimu yangu nangani uwechiti wakati kila ya gara kuogera na awe nenjo gara na ye nangani saba sadya kutumi de ayagabe kumanyobo liburunji ni muganti ndiburunji ngeira kumunda kuwanzi siri na chiruwade ruwade nze sina visukari yebe sina press ni muganti nze ndibuchi Burundi. Kakati kunshonge abantu bogedde ebintu bingi bwebanga nono yeruma sabasajja kabaka njagala abakulu abakwatibwako enkuma ya sabasajja kabaka nge bampe dakiikezi ndabe sabasajja njogere naye nga ndi omuntu ogwo tulabe bwebanga nono kubanga emabega kumulwanya muli kabaka nali mulabe emirundi esatu buli wiki ngira tuwe bintu bye gwanga li era sabasajja kumulwanya muli ku warusi ndio ebyo ebiri naye kati kumulembe guno munanga ebintu byazibuwala nze kabaka simulaba okujjako nga yampise wabeeredde paka mu 2022 okutwekobenga eriyo emikolo naye nga bba abemmengo babadde tebasobola mu dakiika 5 nga bakuwadde omutano gana agebule wana wori ni mugana imakulo kafuma migati jibaba wade migati umukula kuru wabu ganda nsongezi mozile kete mojazi sora oyo ya ino kwasaga nyembera zona
nga Ssaabasajja Kabaka akyaddeke wakasujja. So si Mayiga, so si Munnayuganda yenna. Ensonga lwaki naffe abatalina kuyingira mu nsonga zino tuziyingiddemu. Mainstream media kwe mukola baagobako Ssaabasajja Kabaka. Munnamawulire wa Kabaka eyali amulina okumulipootinga amawulire, omwami oyo amannya ange erabidde gagenze musajja awangaalira makiri eyo yali kasolo, kasolo w'ekitiibwa kasolo. Sort of. Yali munnamawulire wa Kabaka kasolo, yeah. Ifa bw'oba mujjukira erinnya lya munnamawulire wa Kabaka naye nga kuliko erinnya kasolo. Kuliko erinnya kasolo. Waliwo mujjukira kuliko kuno abantu abakulu, bataata bane bakojja basenga. Munzijjukize munnamawulire wa Kabaka muyita kasolo. Yeah. Kasolo, mwami kasolo, mukulu, mwami mukulu. Baamu gobada, nganda mochisi mfungisi. Baamu gobada. Kati mukulu, sigenda kuruwana na mwe, bebo wa desente, neye mwete mwete mweremu, nga mwete gede, ensonga nga bweri. Kati, yotuvudeyo, buli mtu sigenda ngubaja Ssaabasajja Kabaka. Bamu haha, bamu itadiki kasolo. Webali nyo sebo, mchala Kabanda Rita Violet, webali nyo. Bamuita omukwe kitibwa Diki Kasolo. Mayiga ya mugoba rumu January. Diki Kasolo ba mugoba. Hale mtogwa ngukola banake. Mtogwa ngukola Diki Kasolo. Ba mugoba rumu January. Kati okulaga nti Ssaabasajja Kabaka Mayiga kyakola akitegeeza. CBS FM yennyini yafulumiza ekifaananyi kino. Okula ganti entebe ya Buganda Ssaabasajja Kabaka mwatula nkalu teriwo songa ate ensebe ya Ssaabasajja Kabaka bwabataliwo ebikiwa bulungi nnyo yiyo ina kubikibwa bwabataliwo newe bakulaga nti baji kubye ekifaananyi ne bajikuletera nti kyo kulaga nti Mayiga yani Mayiga ye Kabaka. Kati munnange okusookera ddala abasinga omujulu akimanyi kwogera ku nsonga zino tuzoogera olwo nsonga nga nfundikira katundu bwekatugere ku general information one. Nabagamba program bulange mmengo nagikola sinange saamanya gikyava. Ekisookera ddala ndi musajja Muganda, ndi muzzukulu wa Buganda. Jajjange Lumbuye yali musajja mulwanyi, abaalwa ne bawangu ne balwana ne bajja bagaziya Buganda, yomu ku bawamba ssaza lye Buwekula n'amasaza amalala. Jajjange Embogga y'omu ku baakwatanga ensawo ya Ssekabaka Muteesa. Nze banzaala Mmengo Kisenyi Musirwanga zooni towera kilomita okutuuka ku lubiri. Banzika Tanda Kiwambya ku nsibuko Buganda ebwatandikira ewa Nambi n'ekintu owa Walumbe. Mu Luzungu bagamba what a coincidence kati nga jombooza Lumbuye yaani. Nkubude wanza kuruba garodi, Serwanga zoni, tewe na kilomita tuka kuruigi. Nziki watanda Kiwambya. Iwali ya sivuko ya Nambi de Walumbe ne chintu. Obuvobu ange mvasugezi gomba. Iwaziki wa Musajja Mukulu Lumbuye. Tuina nechape choro kumurenda zilo zile chaka bugo. Ibiaso kwa kufuruma katugombuza mbu njogira kusonga za Buganda angani. Gulo za zogira kwa maitu wachin zogira kwa. Mbuza mbu hata zogira kwa ngani. Nange simanya ninyo kumutone zija na zogira kwa. Wachita kende. Nakugamba anti nza antwaru wa Ssaabasajja Kabaka ijeja fumaziki. Waliyo mulideko muvuyo gonogwa asima ya bala abasajja bagi abasaba bageze wa Museveni siba bakoze bichisimbi bi. Waliyo mulideko mazige ngali muvuyo gonagona. Musajja musirise tanye katava mwade kigambo dai. Very smart. Small and slender. Tava mu kigambo dai. Era kwatula kwati asirika. Tanyega. Very intelligent, small and slender. Tayongera. Teta mbuvuyo bonna. Kati gojo mbuu zambu simanya abyogera ko ngani. Kati ndozo otegedde. Kati Abaganda mubanje Ssaabasajja Kabaka tumusabire jali
teba kutisa tisa maiga atade sente mo security bakuyaba nabakola video asasude ba blog ategedeke sa safari kwa ba decente mu Uganda asasude ba namaulile ne mo diaspora abasasude eyo mvuddeo katugeze ku general information kati tutandise bulungi nyo madamu Anita Among jebale konya bakana subire ntoli bulungi ekikugoba chamba de garubindi atasiza worlding zili transparent zila bulichimu na ye ojja kuba bulungi tofayo consultant ne mukwano gwo mukuru de mapuga de mpuga tuse na kapinja kabako naka deep block kati ndiba vira kontono ka video party yokubiriye tandise munange ebibadde mu bilabye tiye kubanga otujide ku mutimbaga ne sawa zino nga ne gwanga jibalire ensimbi elia Dubai oba sawa elia Dubai ligambye aligera teka olitegeza banka zonna ezomo gwange elyo okubanga litandika okunonyereza ku account zonna ezani taamonge zefanajizani taamonge lwa minister ebintu byawe n'ensimbi zabaze kwati bwe kitegeza kwanjule sirinde waone banka yeswiti zera libajiita Royd eno Royds welcome to the club of Royds eno nayo yagadde sente zani taamonge ibajiita Royds esangwa situ ne branch ya Bungereza nina branch ya Bungereza wa eno ya gadde accounts za nita mongi na bulichimu kati ebomo na kutecha kansubyo de president ya tuus ekuba omuna kutecha buba kuteka ko sanctions egwanga geri ya Bungereza kiba kitegeza ne munsi zonne zikwatangane gwanga ya Bungereza zonna mu Europe mu Africa mu Asia zonna zigenda kuteka ke mvumbo neza commonwealth countries kati mukuru wandidamo kubira Barclays wano wandidamo kubira Absa Stanbic na bagamna madam Sadolini we are very sorry we still have some obstacles in transacting your transfers. I think you should contact the head office of Stanbic or Absa Bank for more details because we are unable to transact your transfers. Very soon bakenda kubira masimu bukazi bugambi boti omanyite likinyizango obukazi obira ku simu ngo okubira ka Airtel no kubira ka MTN no kubira mu customer care wa bank kan ku sinike ebinyo ku sente zone ka kuri bwe bitategereke kapiye very sorry katima obukazi bwe natani ko kubira simu obo ngo okubira okube simu ka kubuza sente zizo ka gen ya very sorry ja ku kakasabwe wache ko kenywa amazi are wache ko kenywa amazi ayine tafuka ojja kakasa kati kike kiriwo ekiriwo kikino gora ora bazungu bwogombo fuka bazungu batandise kugo ojja kudde mu kala ye ntufu woyagala kuweru sofuka bazungu ni abazungu bando boyagala kufuka batandise kugo ojja kudde mu kala ye ntufu wagambe to weta kisa visa ya America to kisa visa ya Bungereza ne yebukede to yetaga no problem ne ojja kuba bulungi kati mabega kona kola video nemba gamba anti meeting ya tuli wampuga de mapuga echengera mweba hakole la resolution mwoku sana huo nti bagenda kola chetuita retreat okude mabega badeko monopu amari kufidio za bango binaliza chigambe chuna chogera na magata basajja wa na wakazi bagenda kola chibaita retreat okude mabega na chogera kati Mr. President njala soka audio bukaba waka wange bono ne badai kona mpuliza bulungi nyo waluwo olugero muzungu olugamba nti once a thief is always a thief nti omuntu bwabeera omubbi lubeerera omuntu wabeera omubbi nabbako olunaku lumu lubeerera abeera mubbi once a killer is always a killer omuntu bwatta lubeerera abeera musi njala kubuuza abakuba endeka moyo obakadda nyuma ebizibu ebyabajja mu national platform twogerera amafukule mwogere nga mulinganga abagenzi mu ggulu ebizibu byavudde nze mbuuza ebizibu bimwayimirira ku TV ku radio ne mwogera nga mukinimbuka ngendige yasize ekibya byavudde mulyoke mudde tebinnavaawo ewabyogera bikyaliwo kiki ekibagoba kiikino olwatuuka
Ekiyunula ennyana kiva mu kibeere. Ekiyunula ennyana kiva mu kibeere. De Mapuuga Mpuuga and the Company Advocates, omuli Abedi Bwanika, Muwanga Kivumbi, Joyce Bagabe Manga, Segona, omuli kana akasajja akampi akalinge kufulu ya kabuyonjo ka ake kawempe eno ka nabanyirawo omubiri simanyani yali munnamawulire bakati bayagenda kabuwoko anyona ani tachawulikana kuli bwogera kirinja lisamuka muka ani kana Bashiri Kazibu n'abala bangi nnyo kasasiro yenna munnange akuyinula amalinnya bwogwa akuyita Kadduwannema Anita Mongi yabadde co-sponsor and co-director w'okusula ekibiina kya Nuupu mu ngeri yonna esoboka era nga yabadde funder nga yatambuza balobono batwale wa Museveni n'okukola buli kimu nga yabasuubiza n'obasuubiza nti ne banaaba makadi ye ng'akozesa kubajjukira Anita Mongi kye mbadde temumanyi kati katandise manyi Museveni kw'oli Same way boss kuoli, iso kuoli, Anita Mongi kuoli ne parliament kuenda buli omu kuoli. Anita Mongi, yali yakola strategy, nga akute judicial system, emuli mungalo. Anita Mongi yali akute police nga emuli mungalo. Anita Mongi nga amajiga muli mungalo. Anita Mongi parliament nga jine bitundu nsanvu kuboli chikumi mungalo ze. Katinga ulile kazi limulinye kumutue ayagala ntebe nene secretly ngaloza yose litasobola chimanya meeting izaba denga jafuna naba ntomunga wasunida konti why tuinzo kukulaba chichintu kinu tuchivuni kakati Museveni naba nyati Anita Mongi yafuna omuzimu ogumu gamba ati asobola kutwala ntebe yo yose lina atimaga yu prali jarina. Ok, no problem. Katulinde ku katono tulabe. Yamusaka siiso. Kati embassy ya Bungereza yakola okunoonyereza kwayo ng'esinzira ku information gye nali mpa wano. Okwongera funa reference na bwajja wo kye tuyita parliament exhibition eyakulibwa spire ne kakwenza lukira bashaija ne jore senyonyi nibali nkinga information ne details zoneza transfer center zakole bwangezo Bungereza ne pickinga interest negina ne kola investigation za yoko ground ne kola file soka ne gisindike Bungereza ne dura President Robert Chagulanyi Sentamu bwe yagende Bungereza mwamula banga atudde ne mba parliament nateka file na agiteka yo file ne dura omuchalo ono parliament ya Commonwealth bwe yatula mu Uganda yayimuka n'agamba nti ensi za Africa kati tuli independent era naffe Africa tusobola okuva mu Commonwealth ne tusobola okweyimirizaawo oba ekitebe kya Commonwealth ne kiva e Bungereza ne kidda mu Africa ne tusobola kubanga tuli independent tukoyo kubanga Abungereza atumanyira nga ate akozesa resources zaffe na buli kimu Mungereza nacho na gambo, okay, no worries. Neba sirika. Kati Museveni bwa amanya, nchona ina ambition yokuvuni kechintu chinongamazo, kubanga ya suviza Mpuuga wano, ya bagamba judicial system onjilina, nina polisi, nina amaje, parliament ingina 70%, and I have money, sente nga nazazi lina. Omucharo, teyamanya Museveni akola ati ebintu bye. Bungereza marokolo kunonyeza kwayo. President naateka yo failo ye. Kuga Bungereza alieko zeko 25%. President naateka yo failo ye. Nekola 50%. Iyo nefuka 70%. Kati under Museveni's influence. Nga koze sa. Bambe gabe. Neba. Ba abamuvujjira obunyama ku international level batuyita ba lobbyist omuli omukyala Linda Chyoka ne n'omukyala gwe bayita
na mchana kwa wajita Olinda choka basi singo kujimali mwe mchana kutogena koyo mchana mungereza na kosa ni marijani black niba kore riko marijani si fairo niba juongira yo bayongira kwa 30% fairo sanction ne ziruma katingechi mkuba atama ichi mkuba chitufu yegu za mungereza ye mkuba chagula nya mkuba wamo seven ya mkuba wakati ichi mkuba chimukuba umanda we ekimukuba omwanda we kubanga takisubira nkoti mungeze mutakosa tekibanga mu history wa Uganda tekibangawo okitegera kati yabadde amanyi nti yasingo tegera ekimukuba kimukuba omwanda we kati sanction zize buli kimu kati mugo muba okunga tunatuka mugo ayinza funa eza America tezo mbi nyo ziliko majesi bazita bazita majesi kwa majesiki ezo sanctioni ziba mbinyo kati obuzibu liruddawa eyo tuveyo sagala kubalandaza obuzibu buno omukyalo ono yabadde atwala mpuge wa Museveni era nga ba MP bali abiri mu batano byatwala byatundayo bebabadde base ya mpuga okuyuza nope mujukira bade bataddewo project yomvubuka oli gye twakubye nga bakoze MO nga bagenda kula nga ba propagandalist ba ndobo ndaba ba bamuze ikibala mane bali bo nabo twa 10 bitu bateke twa bavudde nako kati nga anita among yabasubiza nti neba ne omuyuza mu kibira cha no ne wa makka ne mugendo kwesimbawo one nkoze sa koti bajja balangirira ngenda basa sulira sente za campaign neba bakubye mu kaulu njya kusasulira sente za tamu yo namba izigendo izigezo no swabuzozozo windo kusasulira mu tamu libagamba kicho gwasinga madamu sadoli ni gwasinga mu kintu kino sadoli kumbe katonda tali ya pan atenga naba sisi ba pan bagano kuchusa shape ya pan ever worldwide baseka pan stylish ya round kale katonda yakho bintu bya round yagala mu bintu biri mu design ndala kati munange obuzibu bwavudde ruddawa anita amongo lwamutaddeko sanction ziweka pak nebasiba sente ze neyobugagabye jukira ne sente zimu size zirimu bantu babavu eteka lisoma nti teli speaker atekeddwa kubanga atuze nkiko za parliament ngaliko sanctions eba dent already abadde nabe yamanyira mu NRM kati osede bazi sibye na uri wa munyonyogera niba munyonyogera bali wa kunyonyogedde ko mutotege ntangena kunyonyogera ho munyonyogera kati abiri mwa batano abampuga bategedde nti kati abalu esiri dabadde abavu abadde abataddemo ko wayindula esawe nabandi mujja mu kifo kya speaker ne batekawo omuntu omulala ekyo kiri kiri inevitable esawe yona kisoboka kati obuzibuli ruddawa which billion bagamba dengo bela mpuga batuze nchiko zabo bazituza ku papa po yibatero zituza which billion bale bayino ku launching ekibina chawe na ye ekizibu kiruddawa bagenzo okutunulira ni tamongi ha ngekimugoba kya badde gisturinga obina buliwe butambula botekena we buti ale kimulabira kina le bayino chura simulaba naga kati eri kirabika wafunde tudaluda wakati kati mpuga nga soka ita meeting ya soka na ita barubo ndaba lebo MPs ama kumi abili mwaba tano kupapa po mkulonching bogerebo tiyo bagendo kulonching HIV na chino bwaba ita obwa secretary general yali ya uwa uwa yendamu gamu goreti omuchara veyo masaka kachara akampi aka akataketa kaka akogere nyo kikanda gina muga ikali kakali kafunyo wa secretary general kati bwatuka ku bwatuka mu meeting ngali daba MP abimo batano ngabali bala biseko wajawaba batano ngale secretary general namuge simu yajijiye ko tirabikako ngabagawa ngabasaji simu bazijiye ko bonna ngasoka tukoze tutya ngolobaluta ngabadde mbaita meeting endala era wazze waba bana ngalogeya badde agalo ko basekutale jeno Bernard Abokenyo no weru weru
na yama simu yagazeko yazimu kulabikako nga basigadde mu mpuga de mapuga segona wanga kivumbi abedi wanika nabalanga babiri bibala biseko ali mu abatano buli omu kati chovula waluwo okulena kombe suwani abadde wacha agula nyisebo sebo bali batu bubisa bichi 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 nina fene tumanyika tukomyo bichi kubanga oli abadde director wa movie yawe Anita Amongi emotoka yalinga ya majenga ate ya diwe yanga ne ne kokuteli ko ntabule bali kinje motoka chafu chako bali nje motoka chenko kutunga atabule kati one HB na chimulemyo okukola chi okulonchinga abili mwada babatano babuze yukira Museveni ya muga by all means twagala nga abantu bonna bavuddeyo kati batandise omuntu kako kati owe the project ya data deyo kusula nupu ngabo yadi batade oli bloga wawe mwaji kubye ne yika kati de mapuga gamba wa one kichi dako tachimanyi zeze mbiro zemula bana bakoma wo zeze mbiro zemula bana bakoma wo nengera kubuza president bane chaba twala nga bagende wampuga nibe bayogera byagwao omubbi asigala mubbi fetuko yo muvyo nebagamba ka bagende okulwanyisa ekibiina nebagamba ko ndibagenda kuba offices wa countrywide nga bazirumba na kibagamba ningamba ne president kulira nabaga ababade bagobera vita bagande bagenda kulumba office countrywide and cause kola ke for you kati in a simple analysis yang ile logic yang Mr. President nabakulembeze mwana bali mu national platform ne bana Uganda mwana nzikiriza mu katonda gwesimanyi oba mukazi oba musajja nzikiriza mu katonda kubanga byenda byene byempusimu nabanza dene buli kimu katonda jali era wa amaanyi ne mukubeerawo kwa Katonda waliwo ataalwana ne Katonda ku bitonde bye kutuyita sitaani njera bategeeza ne Mr. President sitaani talokoka singa sitaani yalaloka singa tewali azimba mizikiti singa tewali azimba makerezia singa tewali azimba church Mr. President sitaani takolaki sitani talokoka singa sitani yalaloka singa basosodoti bapasita bamasheki bamuwali musinga tebayina milimu nulo kubati sitani talokoka yensonga lwaki tusigala tu mulwanyisa nogenda mizikiti mu machachi okusaba bwoli ebigambo byange bino bikulaza luddawa akacha mama mera bwokagolola kamenyika bubenye sitani talokoka
E yavango gamba nti nupu chibina chaba Sears. Techina structure. Techina saint. Chikolira Museveni. Kati ate bwaba akoma wo biayogera byavaawo obanedda. Eyo simple analysis yange logical okutegeeza omukulembeze n'ekibiina kya nasho. Faamu twako wakuvuyo kyovula ni Museveni ye buli muntu yakyamanga ng'akuttirawo tayagala kumanya. A bygone is a bygone. Chiba chigenzi, chiba chigenzi. Omubi asigara mubitachuka. Mr. President, kugambye sitani takula chitalo. Kumanga sitani singa aloka. Emizikiti chiba jigenda kufuka mchidara. Oba makanisa, makirizi. Kumanga, naba service, oba sumesa, naba utubulia makanisa, bali obi mbati wacha ina mulimu. Nechiba besani mino, kumanga sitani, awela uluwele na kuzonga nyabitonde bia Allah subhanahu wa ta'ala kuyateka. Wow! Okubanti sitani abira olubere data chuka Mr. President chiri joli okusala nembyobufuzi ngabwe mbimanyi buli muntu alwana nnyo okwagala okubeera mu kifo ky'omuntu amuli waggulu mu ngeri yonna nkiddamu munna byabufuzi yenna alwana nnyo okulaba nga abeera mu kifo ky'oyo amuli waggulu oba atuse watya oba atuse watya yali nokubeerawo Mr. President okimanyi kasajja katono okanyomira mitala wa mbuga abasajja bano bakunyoma ate okunyoma kwabwe tekuggwangawo gye babadde boogera tebigenda kukyuka mbisigala bye bimu ffe tukwagala nnyo n'okusinga okubeera mu by'obufuzi ebyo kubanga ogudde abantu amaaso owadde abantu kye tuyita kaleji okuvaayo okwogera ensonga nga n'abasubuzi kennyini basaze bavire mu seven nga bategedde amaanyi ge balina Mr. President nyira kugamba ekigambo kimu abaana bangi abasomye abalina omukwano eri eggwanga lyabwe nga tebanoonya mugagga kankuzzeyo kkemabega bassekamu abaatandika omutimbagano guno ku lw'ebyobufuzi okulembeze twali bangi abali batukano kana tya obudde bususse buli omwaso kawe mu nedda kikali okajje kula ivugwe vaako lya dekule bali lutta wesawazi bonna abasingo kwaliko n'aboogerero Japan olufalansa oluchinga boogera where they are nowhere to be seen tebali na mutima gwaggwanga nagwe struggle twandire stand ko kwa identifying abaana abalina obusobozi teri meza ya wabi ya bufuzi nti ono bamutondera kubera mu kifo kino te munabi ya bufuzi forever no abana je bali abalina omutima gw'eggwanga ng'ensonga agenda jogerako nga bweri nga tagenda kukyuka sitani okukema kimukakatako gwebakemye yasigaza okukkiriza nti bankemye oba nedda mukulembeze nkusaba otandika okunoonya emiti emiti egiggumiza ekibira bw'osanga ng'omuti ogwa ssettala nga gulimu omuwulenge tegusobola kukoomesa mmere n'eboobera mu by'obufuzi munnabyabufuzi asigala munnabyabufuzi takyuka naddala nga obyobufuzi mulimu gwe so si kukyusa ggwanga nkidda mukulembeze statement ye naddala nga munnabyabufuzi ebyobufuzi gwe mulimu gwe ng'ekigendulwa kye si kyakukyusa ggwanga bakadde bannange betuludde ba ku internet nga bakola ebyobufuzi abakomenti nga basharing abakola live babaddeko kuno bamumanyi twali tufudde mu kampeyini eziwedde abantu bateekamu ssente zaabwe abantu bakola buli kimu baafiirwa ebintu byabwe ne batuuka n'okuwa pressure wa struggle nebali disappointed n'abantu bano nze singa mmanyi obulimu bwe nnaku basajja abo kubadde wano ndabamanyire nga no bwe tuba tuli mu revolution bayinza okuba bakyusi baagaana okukyuka njagala nkuzanyira akavidiyo ka omumyuka w'omwogezi ngenda kazanyakedda oli obulumi bwayiswa bwe yabaddemu bwe bulumi bwe mpitamu nga njogera ku basajja bano bemba naka savings mukama ntasembinga naka savings
Kaka. Uliwa ulumi wa isoba itamu. Eli haba sajjaba. Tuwa kule bintu binja haba sajjaba kutuke ya uwevali. Mwa kule bintu binja haba sajjaba kutuke ya uwevali. Niyo kutandi kukulia mstruggle uluwe. No kulia mstruggle abana haba ntawali makomera. Na haba wambi wa chinuma. Uliwa wa isoba ya dayo gira. Umutu atachawa ngafuga itago kuchawa mpuka. Kankade mwana. Umutu atachawa ngafuga itago kuchawa mpuka. Umutu ye nata chawa ngapuga. Sini miyachitala nchowaya liyasa subwa kutemula chagula ni. Sini nchowaya liyasa subwa kukula chi. Leo umutu atachawa mpuga ngolimu na Uganda. Ngolimu fuguzi. Ngolimu wana wasomelu. Ngolimu zade. Ngolimu naso wuna wuna. Ife nchisima hili chuna tochawa ngapuga. Ngolimu kubale chawa. Ngolimu kubale chawa. Tola zina mso ni wakubila katu. Na hii mpuga uliguo yungi kumanya yako zensi edo mpala minti ya uwa na hii mpuga kujungula ni kwa hivyo kwa hivyo mbe nano kumotima na no, mtu atamanyi maiga ngo olimo diaspora uli Kampala uli manya maigo jagendo gure jambi wasekararo bachazi tunda oja kugoba mayiganga teweta ga kumanyo ba sura ruda wa kino kituba gamba nzizembi bagamba fo amanya abasajja bano tuino obulumi muya woyisa bayogera bwenjogera kumayiga batamanyi mayiga koli manya mayigo ja kunyiga nzenja kuba nchali butuluki ndi bizuli engono nye jambi okunonya mayigo omutemeteme omutaveo abana baba ntubali mudas babali Saudi Arabia basula bodi bali makomera lwabasajja bano abana baba ntubali makomera basi wolwa bya bufuzi lwabasajja bano bazimbi bazimbe zake bazimbe zu nene ekitone nnyo kyo kukikirira abantu okulaga twagala change tebasula kikola ne batasula addo kuva okugira ku nsonga za sabasajja kabaka ane basasula abantu bafumefe abayi wowo mubiri bavu machagula nyikumba kumane paka kuma njagala ombulire yo mpuga byali embere na gamba nke kimara kimara buli muntu yenadda mo kumanyira chagula nyiku bestness information oba maris ngenda kuvonana mamu kwate simu za mune muulireza chagula gwani banzani mamu kwata simu ne mulwanya entalo za chagula nga basajja bokuliko ba lawyer baina law chambers nga asobola okukola file nagula ku mwana amanyira chagula muandika omukola kuwa the information in jam there are some people ataba sasula bloga ba e na ali ba propaganda list okuluba ba chagula olobushonga bukuluba nuka mukama katonda esora kina pagamba sigenda nalimba gesi kina kodda mukaluka effort jemaate ka mukaluka kawedde nga bantu bali kushuwa dili bakoyo okubeera mu nsi engwira bagala kuddaka abawanga mu kamyaka jenkaga abawanga mu kamyaka jensanvu abawanga mu kamyaka jeshinana abawanga mu kamyaka jechenda ne mu 12 nga bayine si bagenda kuddaka buli kimunga amachiwedde nane msebu na kiliza chuwende embata zino nezitunda yo tagenda kusuwari nga wabilioni mukaga nga wali meeting ya wana jivatu zoku na demonstration jiva wayo nga wani wabasima na wambaba mwababoyi mwe
video ke kome wa video kome wa kuba novo ni novo lumi novo chai kuba sajja omuntu natuko kufira mu diaspora mu rumu nafa navunda ngate batingi mu na Uganda kubanga ati okudde waka bamaze miaka 5 mu America akala kudda ka aba inokoro omulimu ogwo bali mu kuzanyira mu kulya sente fere tumani batugenda na kudaka kama bakume yo this is Bobby Wine straight from Uganda Wape Uganda big up that YouTube channel subscribe.